Atidde. Amanya nedobozi Ronald Alimpa lusuku lwa sementi. Ngenda bakuba muziki nemba yesigama nyama pusi yesigama matabo bave mulwali mbuno nafudde. Era kakati kende taba kayita obulamu bwa bbeyi mwena mu bukuume mbasangewo nga mukyali balamu tulye ssente. Ya. Era mbeebaza nnyo ba TikToka mwena aba following ebintu ebituufu. Abavumavuma abantu abateekayo ebintu ebitategeerekeka. TikTok bagifuluba ki. Nenzi mbabulira tugenda giteekako ebintu ebirungi ebinyuma okuwulira n'okulabako ng'obudde ku birungi by'ebyerungi. Kati kino kyekisinga okukulu mu bulumi obuwulira wa? Ku mubiri oba ku bantu? Ku mubiri. Ku mubiri gwo. Ku mubiri obulumi buli wano bwafulumye eggumba mu mubiri. Wano bwafulumye eggumba buga. Neno mukono. Neno mukono ukauka. Kozi no muto gunkuba. Gunkuba ne te gunkuba bikasera. Gunkuba yo sawa mu gutandika sawa musanvu ne gumaliza mwenda. Kale mgana ange umulamu. Kale ne. Aje la tumu idwe no mwana ina mabere gali nge bikoko mono. Ono mwana ina mikono jimuninga. Jimuninga buti osokola amanyi. Omwana nagenda ne mutu ada ku parliament namba ne musabira basari. Namuza ku somero. Oyo gendo mwana ina mabere gali nge bikoko mama de manyi manene. Mana yatama wa masoto sagateka mukalega. Na mimi mukalete ikaye no mikono jimuninga buti osokola. Ne mutu angali nge choro mchenkoma. Omuntu wakuwa basa ina namba parliament ya kuanga namba. Sipita yewe ya mkwa tia basa ina mga agenda kusobero mchua taga nina chikuwa. Oli kutiki toko, oli msimanyi mpropozo, vichi? Propozo inga? Oya mdija ya abimanyi nisipa. Msimanyi mbu vichi? Future jitande ruda wa, ruwachi mchini cha tiki toko, ruwachi mchini cha apu. Osubi ya choboro. Mdalo Ni wa kutumwa. Ni wenyu. Barusa ngumutunga aluvuka ko ngata mibi.
banange ebibi gavumenti ebiyambo byabo kumpi buli lunaku lutuga abantu Tugira kukatu, sigi na kawa mvu ya nini, na kuata hida chika angini. Mbanya ne dobo zilo na Alimpa, awagi zibange mwenda mwenda, wamuna abalabe bange, abadeba sasa niza mauri zenti na kudu, wame nchari mwela mchasa, mbula kochi mkuta mbula kutuka kuzisho za lasaji. Nothing is about sharing it. Mama, mwuruwa da aliyati ya kati, wako choyo gira mama? Mwuruwa da kutu lera. Ndeya kiti isaku baka kutumu kwa zile na soboro kutuwa. Kwa hivyo aliyati ya kaya.